teri mukazi abaya kwata sene nazitaka kuchapa sikali na mumanyira bwatyo omukazi nafukamira mu kamera mwami wanga suna beni kusama nchu siza sikali nga nawe kunyumba kuchapa kuoli sente zizo zava munsabo oyo mukazi tali yote bakulianga sente namba ayo atulaze ndiye mukyala asinge pisa ati nawara yagula dirisa nga namba yo yali kulanga lilie asikali yali bade yafumida nga echapa namba ya chiina kose nga echapa namba ya chiina echiche kwa ina kuyateka sente ze kunyumba kwa yateka sente ze asikali akasuka mategula ga namba yo gabadde agula ngatoka akakuba motoka ye ngataka kuba na motoka ye natunda katambi nange nendi gwetola banga asikali eno aina hidden power behind alina ya above I know hidden power behind kubanga obo tunulide askari amanya aga gajjawa kiregeza askari yajja automatically kulwanira suna beni ntaloze waka bwuli yango omuntu akozesa ebigambo bino ngomanya yomu kwabo munyampi moto tamiza struggle Umalu chiseko tamiza struggle. Struggle yali ya chiseka wajingira mula kuwa chiseka. Struggle bulamu buo. Struggle wajingira mula bobo wa yini. Bulamu buo. Struggle wajingira munga gowe yini guwa yinebi kunyigiriza meyota kiri rizamu. Yalina mulimu. Omuntu yada yingira mu struggle. Uruwa kuwa gundi. Oyo sija alimu. Omuntu yagede. So mpira statement. Statement yu najori uli yanga umuntu agamanti. Moto tamiza struggle. Moto tamiza struggle. Gundi antamisiza struggle. Abana ba futsa jamanta misiza struggle. Abana banwe pabo kichira manta misiza struggle gomanyo yo munyampi. Eyo ye slogan yabwe soka njogera yabwe wola bilanga. Cheche wagambye ku DNA. Hey. DNA yo munyampi ojirabo. Ka story akanti mutamiza struggle. Nalijagala nyo NVP la je nalona ye mutamiza struggle. Eyo gundi yabwe soka. Indicator. Indicator yabwe soka. Eyo kubiri. Njagala enchuka chuka ne boba intasobola fuga. Yo ya kubiri. Sagala Museveni njagala enchuka chuka ne nga si babu waini. Indicator namba 2. Eyo indicator namba 2. Waliwo abantu abanyakula. Abanyakuza abo anyakula ku muntu ekintu. Bwafubutuka abane banne. Nga babiri basatu abali awe mabega bwe bwafutuka nawo badduka yeye nyini agenda akuba enduulu nti munyambe munyambe omubbi wuuyo yeye nyini nga nabano abamugoba banneebe abagenderako bagamba wuuyo ate ono avaako emabega abalowooza bali bamuyamba gobooli ate kati bali oli baayitako batunula maaso nga balowooza ayina gwagoba ataliiyo nkamanyi Otakera balozo ayina gwagoba kumbe yeye nyinyi yemubbi akutte simu yadduka nayo balozo ayina gwagoba ataliyo kakati gwe agenda ogenda n'amaanyi ngolokola yabana abana abaddukirako ogenda tukeri watali bantu bakubaka bubasi nebyo sigaza ne babitwala nawe kenyini ne bakubba aha nebyo sigaza ne babitwala kakati akakodi yako mwe mu 7 akakozeseza nyala akakoppa era baddukanga akube ndulu nti banzi bobulu ogenda okola bayina abamugendera ko babbala mu abali wane mabega simanyo baba abantu abayingira mu movement chiche baba kubanga balamu ategere kati nti yafuka minister ava mu comedy webivulu Nana Hub Mouthwash Liedagale tufu Yenega kasamu kujanja mendo wa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kwa kaka sanyalala Bosa nyo vamolu saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende ni zaba feri Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Wamuno okulikula kulanya. Tuzikola ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District.
contact esimu 0753 319 M oba 0705 97 93. Tufuna ku WhatsApp plus 9 73 182 88 59. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli nga bulijjo buli mande tubeera ne namba emu nga tugamba Eye on the Press biki ebikola amawulire both digital mainstream wamona feno ku online gye tubeera era nakulawo lwakuzza baana ku masomero naye tubadde tulina okunyigiriza okukuuma ekisuubizo kyaffe gye muli okubeera nga ensonga zino tuzitambuza. Nambe musoko obuze kuba kulaba abatuma nabatuuliza mbalamusizaako nnyo kozi buli omujja asinzidde mulamusizaako nnyo mama njuba nkutumiddeko nnyo mukwano yona gyo sinzidde lona de little angel nkutumiddeko ona gyoli era twebaza emirimu gyokola akolako kansubire abo bagita good shed yetya tumanyo wali eri obatundira cement yawo na biki tumanyi okusaba ya queen yao simanyi ibona ndaba mbadde manyiwo seroma ndaba wawo cement yao so kali mama njo abera waberawo gwe mbadde ntumirako lona the little angel nene ntumira n'abantu mwena abasinzire eyo ne batulaba mama njo babera California Los Angeles tumiddeko nnyo nentumira Bruno Francis Bazibu bosi wange yena joli nkutumiddeko nnyo nentumira ne ku Amini Musoke nkutumiddeko nnyo muganda wange wona wosinzidde mpozi dola nkutumiddeko nnyo kajansawo obemiri mugitambula gitya abantu mwena abatulaba banaye mbatumiddeko nnyo buli omu gyasinzira okutulaba abantu zanero batulaba bangi naye munsonyiwe kasipidi ka wiiki eno olokuwa twali tuza abaana amasomero sasobodde kulisitinga kubanga nasuubiza abantu baffe ntigera tandika okutumira abakomenti ate era n'obudde saawa yonna tuyiseewo mangu kubanga ngera tandika kutumira abakomenti nga kale baredi Masaka wabubi ba Aisha nabuma n'abala mwena bannanga abantu abasinziira mu Middle East abantu abasinziira mu Asia abantu abasinziira Europe America mwenda tubatumidde nnyo kale Almutawa Enterprises Uganda Limited bakugamba nti ebyalo estate bibakwase bebabitegeera obulungi basangibwa nansana wali just opposite hotel Ivory namba esimu yojolaba bakubireko nana habo mouthwash lyeddagala lyamannyo omusawo w'amannyo wenkuzigirira togendayo bugenzi nti olwadde amannyo nedda naawe osobola omukozesa okupreventi nga bino ebinajja amannyo gakunyenyere ekisumu kamwa ebyo bino bireeta omusaayi kozesa nana gwe naawe alina obuzibu obwo osobola okukozesa nana naye naawe atabulina osobola okukozesa nana kuba abaddewo mu katale era abasinga bagamba ddagala libakoledde bulungi nnyo Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwalina ebizibu ebyenjawulo naawe osobola omukoonako ku namba esimu gyolaba wansaawo n'obeera ng'osobola omubuuliramu biki ebitambula namba emu Eye on the Press olwaleero tulinawo ki mu mpapula ze ez'amawulire empapula z'amawulire tuyina omusika wa Sebaana agudde emisango ku muzzukulu omuzzukulu oli gwe twayogerako eyagala okubangamya mu maali kakati ekyabadde ku mukolo gw'amazaalibwa gwa mwami Museveni na ebitiisa ku nfa ya mutabani waava munno alina mutabani we yafudde bamuyita Kayima abadde emyaka 5 n'okusoba era y'omu ku abadde baddukanya kampuni z'awava munno omusajja oyo omugagga fugge yafiiridde mu kinaabiro bamusanze afudde ndowooza bagambye Hong Kong bamusanze gy'afiiridde Thailand bamusanze afiiridde mu kinaabiro bagambye nti abadde alina ate omwana oba wa mwanyina gwe yabadde awerekeddeko kale byabadde biwanvu webityo mawulire kyamalala birthday ya Museveni tugirabye twagirabye ku TV yabaddeko mulimu amalala
ase no kuba supazi ndabe ne mabega twaisi zabo binyo supazi na ya mauli gote waba de polisi wa ni wali akola chi wa laba wa babu wine yanukudde kubya NUP okubba obululu eh bafide ya Museveni was president Museveni mu wiki eyo agambye ata Bobi Wine awo okubba obululu akulira kibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye bannaddiini bongere okumusabira kubanga ayita mu kaseera akazibu naawe ekyokulabirako ekyakasambatuko ke yatuukamu mu bitundu bye Bulindo kira yabadde mu kanisa y'Abadiventi ku mukolo ogwaggulwawo olusirika njagala ku nsonga y'ekibiina kya NUP okubba obululu akakadde kamu ku mukolo mu kulonda okuwedde Kyagulanyi yagambye nti si bituufu era Pulezidenti Museveni amanyi ekituufu ate wano ndaba okuza abaana ku ssomero wano ministry erabudde ku mbeera embeera erabudde ku mbeera etiisa mu bisulo okuza abaana ku ssomero erakatondeko obusatu obwo bibire mawulire anyway wetudde eri ku mainstream era kati ngegulire osomere lya Bobi Wine awo President Museveni yavaayo n'agamba Nupu yamubba akalulu miliyoni namba mu kulonda okwaggwa era n'agamba bamutwale ne mu kkooti yalina obujulizi bwe babeera baagala omutwala mu kkooti bamutwale akalulu baakamubbako miliyoni namba tugambe kitegeeza kiba kitegeeza waba ye alina obujulizi nti bamubba akalulu abakkiriziganya ne Bobi Wine kye yakola okugenda mu kkooti okuloopa nti okulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya abatakkirizaawo abakkiriza mwalimu ebirumira ndowooza we babbira akalulu miliyoni namba awo tuba tetudda mbuzi kulonda naye mwami Museveni yatulaze nti bamubba akalulu miliyoni namba omanyi mwami Museveni ono alina akakodyo kaalinga kakodyo ke kanene nnyo yakakozesa okuva mu Buyekera nakatya akakodyo ako kaabanga kakuwaayiriza okusiiga enziro asobole okwerungiya yakolanga blackmail ku basirikale b'obote okusobola yofuna kyakola ki kyayagala bwoba tunuulidde akalulu kano nga bwe katambula olwaleero mwami Museveni waba yawangula akalulu naavaawo n'agamba nti aa obuyeekera buno obululu buno mwabubba naye nga yakakola ki yakawangula kaakati kansoke nkubuuze senga baali bakamuwangula wesanga senga agambyotya nkugambye waba yakawangula atudde ne ku ntebe teyamugamba nti munduko evaayonesaakinatera okuggwako atulaga nti yabba omanyi olwo akakodya akakozesebwa ekampala kati gweza nola engeri gy'okulidde kampala waliko okalabyeko waliwo abantu abanyakula abanyakuza abo anyakula ku muntu ekintu bwafubutuka abane banne nga babiri basatu abali awe mabega bwe bwafuutuka nabo badduka ye yennyini agenda akuba enduulu nti munyambe omubbi wuuyo ye yennyini nga nabano abamugoba banneebe abagenderako bagamba wuuyo ate ono avaako emabega abalowooza bali bamuyamba goba oli ate kati bali oli baayitako batunula mu maaso nga balowooza alina gwagoba ataliiyo nkamanyi otegeera balowooza alina gwagoba kumbe yennyini yemubbi yakutta essimu ye yadduka nayo balowooza alina gwagoba ataliiyo kaakati gwe agenda ogenda n'amaanyi ng'olwokubalayo bano abaana abaddukirako ogenda otuuka eri watali bantu bakubaka bubasi nebyosigaza ne babitwala nawe kenyini ne bakubba nebyosigaza ne babitwala kaakati akakodya ako mwami Museveni akakozesezza nyalaika yakakoppa era bwadduka ng'akuba enduulu nti banziba obululu ogenda okulaba alina abamugenderako babbalamu abali wano emabega simanyi oba abantu abayingira mu muvumenti ki kye baba kubanga balamu ategeere kati nti yafuuka minisita ava mu komedi w'ebivulu okiwulira minisita osubirwa okuvaamu ekigambo ekiyimiridde naye ate pulezidenti waba kyavuddemu minisita osubira anaavaamu ki nti kati naakola n'ebintu ebyengeri y'okusaagirira era wamulaba engeri gy'asaagiriramu olabira ddala loge omusajja alowooza akyali mbivulu oba yafuuka minisita n'omulaba n'agamba nti bano abantu bakwata amajambiya ne batematema abantu kuba politiko
prisoners. Prisoners be batadde. Ate baganyo okukiriza nti bano batemu. Mm. Bakwata majambia bakwata abajambia batematema abantu bateze bomu bakuye bomu abantu. Mm. Ato inobu kakafu lina minister Mulamba. Mm. Abantu batema abantu ne babatta. Ne bakuba ne bomu abantu. Mm. Ate lwacho bagamba mbu ne bakirize atenge misango ji. Ne batwali mu cottage basi. Bakirize ato basonyuwe. Ato babonerezi. Waliwe yabadabuze ekintu. Awaya bade Calvin Kayanja. Ngagamba nayo banayi. Mudu gamba abanobo babaze misango bakirize mu basonyiwe. Nene ale mweri na abaze misango. Si papa ali ne misango ji. Yo waji takiriza nasonyiwa. Nasonyiwa. Kubaye jibanga cyo kukiriza musango kwe kusonyiwa. Wo bale nyo. Si papa bali ndacho musonyiwa. Ate na gamba no gamba banaye mu nsonyiwe. Yetonda dda. Kubaye misango je bagamba wejiri. Ne mukoti yato. Lwaki basonyiwa nya abanupu? Kye kyagaza abanupu bano? Tebabasonyiwa. Lwakwagolowoza babasonyiwa. Kyebabakola kibi nnyo n'okusinga ate okuva n'emisango. Olwaleero, zanero kamala okubuulirako. Olwaleero. Ensonga bbiri tetuzitabudde. Lwaki tosooka yakalulu? Nsooka kalulu. Tusooke kalulu. Ogimenye veeyo. Ogimenye veeyo. Kakati, mu kalulu kano, nga tukatambuza engeri gye tutambuzaamu akalulu kaffe. Ne mwami Museveni engeri gy'agambye nti twamubbi. Ogambye akola akakodyo kababbi. Kwekubira ndulu ng'alina abamugoberera. Olwaleero, bwe tuba tutunulidde eggwanga lino nga bwe litambula, tuyina obutambi obulikoodinge. Obuliwo obukakasa nti mwami Museveni yabba akalulu. Ng'abantu abagolola ekikakasa nti yabba akalulu, ba SFC bakuumaani. Diejeri kuma Fountain of Honor. Obutambi obukakasa butya? Obutambi obukakasa butya nti yabba akalulu. Ogamba buno bwe batuusinga nga baloti pepa. Obuli ku mitimbagano nga batiikinga. Baloti pepa muntu omu. Baloti pepa ng'era bonna batiikinga bbaasi. Obutambi twabulaba. Mbu bwali buyiiya. Obukakasa nti mwami Museveni yabba ki? Ng'obutambi obwo buliko abasirikale abagardens, ba SFC, ba EPDF, ba poliisi. Era tuyina owa poliisi akatambi akamukwata ng'ayiwa mu kabokisi obululu obuyitirivu. Owa poliisi oyo tebamumanyi. Mwami Museveni okunoonya biri byonna lwaki tasooka n'akwata abali mu butambi buno? Kubeera bamanyiddwa. N'owa poliisi oyo n'amukwata anoonya bamubba kalulu. Era tubamubuuze lwaki bagolola bbaasi ne babuyiwamu. Era tunoonye Kyagulanyi yali ku bbaasi. Ati tunoonya bujulizi bwa bululu. Ye yennyini n'agamba awakana muntu ale mu kkooti. Naye bw'oba otunuulidde ebyafaayo, manya ebyafaayo bigenda biddiŋŋana. Mwami Museveni ono takkirizangako nti akalulu kamuwangudde. Ekyazza kikozesa kuva dda. Mu 8 nga yeesimbyewo mu UPM, yafuna 1%. Abantu abasinga obungi bagamba yafuna kamu. Si kituufu. Bokamu yeka. Abantu abasinga obungi bagamba mbu yafuna kamu. Tekyali kituufu. Gwawo nawo omuwiriddewo mubiri. Tekyali kituufu, teyafuna kamu. Yafuna ki? 1%. 1% eyakalulu akakubiddwa. Eyakalulu mu ggwanga. Nga nobati mawo afuna 2%. Nga nobati mawo afuna 2%. Abantu afunye bubiri. Mwami si bubiri. Abantu baga president yali afuna kamu. Era baga mukiralo abaya afuna akalulu kamu. Kyali wekitu. Kakati yafuna 1%. 1%. Yali akutte ekyokubiri mu kalulu kano. So nga ye yali akawangudde Paul Mwanga n'akakyankalanya. Yali mwami kawanga semwogerere. Era ye yajjanga nga leader of opposition mu parliament ng'ayingira butereevu. Naye 1% gye yafuna mwami Museveni yagamba banzi byakalulu. Si gye mbadde ngenda okufuna. Ekyayingiza mwami Museveni mu nsiko kumubba kalulu oba mmwe temukimanyi. Kati nnyinyonnyola abantu. Ekyayingiza mwami Museveni mu nsiko kumubba kalulu ak'omu 8 yafuna 1% n'agamba bakamubbye. Bamubbye ebitundu 49 alaka alifunye 50 kubanga zizikiriza 51 okukkiriza nti owezeza ebitundu 51. Kalo sani dofuga bannansi kati bamubba 50%. Ye bw'agamba. Kuba yafuna 1% n'agamba mubbye era teyakkiriza. Ennonda ya mwami Museveni yonna ebbanga lyabaddewo takkirizaako nti akalulu ka bwenkanya era takkiririza mu kalulu. Eneba hidden message egamba nti ebyokulonda mulonde. Naye nze sigenda kukkiriza bimugenda kukola ki? Kulangirira. Kulangirira. Oba ntegera kye nkugamba. Era mwami Museveni yatuterawo okulonda nga kigumbaaza ekyo njagala abatulaba n'abatuwuliza bakitegeere.
nti takiririza mu kalulu. Waliwo president yali wa Gambia. Bamuyitanga Yahayani. Yahya Jammeh. Kati Yahya Jammeh bamulonda. Naye mu kumulonda yali kalukali ka 2016. Sijukira naye zikira sikande. Yali ka 2016. Byuso jirino. Yahya Jammeh naye sina na data. 2017. Yali 2017. Kati 2017. Yahya Jammeh Gambia wa manzi jukira. Bamukuba akalulu. Bwe bamukuba akalulu ne bamulonda yali ndoza yesime na Adamu Barrow. Adama Barrow. Adama Barrow na wangula. Kati Adama Barrow waya wangula. Ne badira president ono ne bamuwaye emyezi ebiri yeteketeke. Okusibula. Okusibula. Kwandi ngo bagavu. Bakwaye emyezi kwa tutera kulonda mu gwa 11. Mu Uganda anonza kuwesa. Gwa 11 ate office ate yajingira gwa 2. Siwe kibeera awo gibabwe gityawo. Kakati ne bagamba nti amune weteketeke ove mu ki? Mu office. Ove mu state house. Ove mu office ogikwasa omulala n'aweereza n'obubaka obuyozayoza muwangudde ng'akkiriza nti awanguddwa bulungi. Mu bisanja ebyo mu time eyo emyezi ebiri gye baamuwa we yeefuulira. N'agamba atya Adama Yahya Jammeh. N'agamba nti nazzeemu ne mbala obululu. Nze obwange. N'ekizibu Electoral Commission eno mu kubala obubi sigira banga. Electoral Commission gye nnyina mu kubala obubi sigira banga. Akalulu mundya gye nakalyamu tebanga nawo. Era kakana omusajja ono gwe twogerako bamujja mu woofiisi ebibiina ebyegattira mu gundi mawanga agasangibwawo. Bagiyitaaniya ECOWAS ye yamujjamu. Nemujja mu woofiisi ne bamukuba n'avaamu. Kyokka ne mukuvaamu yateekawo obukwakkulizo nti njagala kino, njagala kino, njagala kino, njagala kino. Era kigambibwa mbu yasabwa ennyonyi bwaguuga okutikkamu buli kyasobola okujja mu Zambia ne presidential convoy yagenda nayo. Yali asenguka. Awa, Yahya Jammeh bamukuba akalulu n'ayozaayoza Adama Barrow. Mu bbanga awo ery'okwandinga ova. Asalawo n'agamba babaze bubi naye azuulanga Pulezidenti Museveni. Yazuula yabalamu yeebaliramu. N'agamba mwanzi byaka. Nawangula akalulu n'enzira ne mukati era sivaawo. ECOWAS mugamba tugenda nno kukuba tukujje mu kifuba. Waawulira akazito ne bamugamba aveemu. N'agamba atya? N'agamba. Mumpe nnyonyi. Okuvaamu. Vaamu. Mumpe nnyonyi. Ne ntikkamu. Buli kye nsobola okujja mu Zambia. Bwe mamukkiriza naye kankoozi pulezidenti oyo oweeyo Gambia singa tufuna pulezidenti mu Afirika wano n'agamba nze okuva mu state house mumpe ennyonyi ntikkemu buli kyenjagala olowooza tekisoboka abantu tebayinza okujaganya mu Afirika wano bagimuwa bagimuwa wamugulira nangulira. Lwaki osonga kuba Afirika neera neera kyova gamba Afirika bagimuwa. Bajimuwa omanyi mu Afrika wano tulina ekizibu kya pulezidenti anaddala abaludde ku buyinza bw'otegeraganya pulezidenti wa Kameruni ogeraganya pulezidenti wafe wa ne Uganda n'ogerageranya n'owa Uganda mwogereko saagala bantu tukolera bantu Pulezidenti wa Afrika n'amala agamba bamuwe ennyonyi. Kati pulezidenti wa Afrika tebamugulira angulira. N'amala agamba nti bamuwe ennyonyi tusobola n'ogisona ne tugimugulira. Mugamba ono wa Yugoslavia. Ne tumugamba taata. Kola aka Gambia. Tikkamu buli kye weetaaga. Oba otuleka tuli bakalu tuli pakasa. Tikkamu buli kye weetaaga otulekera Afrika. Genda tuli pakasa. Kakati omaze okulaga nti kuva mu kidanda kyatakkirizangako ke kalulu akamazima n'obwenkanya. Pulezidenti Museveni talina njawulo na Yahya. Baagalira ddala okufaanagana. Yahya Jammeh baagala okufaanagana. Ateekawo akalulu naye ng'akimanyi mutima gwe. Naye bamulangiridde nga bamuwangudde tasobola kubikkiriza. Kubanga eyo DNA ye. Era bw'oba ogamba nti characteristics of Pulezidenti Museveni ky'osookerako takkiririza mu kalulu. Naye ng'ate wano yabadde ayogera kwalonda nakayirimba ng'agamba okulonda kuno okuddako kugenda kuba kwa digito oteekako ekigalo n'olonda era n'agamba awo wennyini awo
luli lwaki baamubba akalulu ng'amaze okuleeta tekinologi oyo tumukozese mu kubala akalulu. Ate olwatuuka okulonda ne bagamba ouma tebufudde bakozese regisita. Awo nupu n'emubba akalulu miliyoni namba. Naye kuno yagambye, senga otuuka ku polling station, akuuma ako akabala ne kagaana. Eyo polling station bagisazeemu erindeko olunaku olulala. Anti obwe Kampala bonna bugenda Ghana n'obwawa kiso. Era bagenda zisazaamu. Yehide n'agenda ebeera emabega. Bonna bugenda Ghana bagenda oleeta e Kampala. Obuuma. Era bugenda okulonda ekiruhuura waabwe bugenda okuba obulamu. Katukoze tutya? Tusigaleyo ku lupapula. Mwami Museveni. Oba yagamba ku mulundi gwe. Kandi nkugambye. Ebyo bya ku mulundi. Nkugambye. Eno statement ya Mwami Museveni. Bw'oba ogamba nga bw'ogamba nti characteristics of mammal. N'ogamba ebeera n'omukira ebeera n'eyeremba etunula bw'eti eraba bw'eti ezaala ekulata. Kakati bw'oba ogenda ku characteristics of Mr. Museveni. Ekimu ku byo ekisookera ddala ye muntu atakkiririza mu kalulu oba ne kawangudde akawakanya. Ke baamuwangula yakawakanya n'agenda mu nsiko. N'atta abantu abaali bakunukkiriza mu miliyoni 500,000 n'okusoba. Ke bagamba bamuwangudde. Ke baamuwangula. Bana akagamba bakamuwa. Yatta abantu abakunukkiriza 500,000 n'okusoba. Ke yawangula nakaka emulugunya. Katukkirize kiriwa. Ekimu kubikkiririza ku Museveni omutuufu yaani ekisooka takkiririza mu kalulu. Ekiraga ebyo ng'oggyeko statement eno ayina we yayogera ekigambo edda yali kulonda kwa 2021 bw'etaba 2021 yali 2006 naye ku ezo okulonda abiri okulonda okwokubi emirundi ebiri egyo yaga nti akapapulo papulo. Kanzija kuba pulezidenti amanyi jukira statement anti kati mwa kamula ba akapapula kajyo mulwajirize tembe mu office akapapula yaka fetwa ita mutanuru akapapulo papulo tekanja kuba pulezidenti che chikulaka ntakiriza mukalulu kati achusiza kati tugenda kuba ku technology kajja kuba kapapula era technology oyo ali mu sam logic behind nefe twana batuuliriza twagala kukozesa akalulu kano akalulu abantu bategere nti baalonda akalulu nga tukakozesanga mmanduso okufuna obwetwaze bwaffe naye bwe kiba nti kalulu Mwami Museveni ne kayawangula nga akeemulugunya teebereza ke bali muwangula awo ewali obuzibu olabakawangudde akawakanyiza olabakawangudde akawakanya kati kebali muwangula ne tumugaa tumweye miezi esatu alive mu office ogambye ayinza kubanga president wa Gambia yahaya jame ayinza okugenda bwatyo kubanga Adam Barrow yamuwangula yalagira ddala nti tekikola ki tekisoboka n'agamba nze nzizemu nenkeebalira ngeri kutuwa commission nga etalina mugaso kati ye Mwami Museveni omutuufu takkiririza mumuwangula naye mu kalulu akawakanyiza okuva mu 8 mpaka kati wetuli mbadde mmanyi ku mulundi guno tugenda kugamba kati tekinologi ekazi tugenda kukozesa endagamuntu fingerprint olwo tusooke tumanye buli omu yalonza okulaga ntakkiririza mu kalulu mu kusooka abaana ab'ebitiibwa bakola constitution ya Uganda baatekawo obukwakkulizo bungi obwali buziyiza embeera eno okutuukawo akakwakkuliza akasooka kali nti omuntu anaisimbangawo ebisanja bibiri kye kimu ku biraga omuntu akkiririza mu kalulu ani yajjawo kye tuyita term limit mu 2005 era ebisanja bibiri byali biwedde kwani kuye kuye Kenya ebisanja bibiri byali biwedde kuye era mu 2005 najjawo kye tuyita term limit mu Uganda yenna etteeka lyali likwata ye yekka ebisanja bibiri byali biwedde kuye era najjawo kye tuyita term limit tebagamba ngambo bakigirawo omulala bakigirawo ye kuba ebisanja byali biwedde kuye byali afuze ebibiri ekiragira ddala ekimu ku bintu ebiraga nti omuntu akkiririza mu kaki mu kalulu bwe tutambula toka 2018 mwalimu etteeka eddala erigamba nti kale ne waabuuka nga lino ebisanja mulifuna ayagala obibuuka naye owe 7-5 kasita gisukka otalifuga ggwanga
Mubiri kumi na munana. Emyaka nsanvu mu etaano gyali gikwatane. Muntu ki eyali mu Uganda omukadde yali yasoma kwa president nga myaka nsanvu mu etaano. Era gyali gikwata y'omuntu omu okulagira ddala ntakkiririza mu kalulu era ettekero n'alijjawo. Otegeera kye nkugamba? Kakati kitegeeza ebimu ku bintu ebinyonyola mwami Museveni nti y'ani takkiririza mu kulonda kwa bwenkanya. Ebitegeeza by'agamba nti bamubbye akalulu. Era takkiriza nti akalulu kasobola omujja kuba pulezidenti. Kale katumuleke oyo. Tubadde ogambye twogere ku ba political prisoners be baatadde Baram. Olwaleero mwami Museveni addira ensonga enkulu ennyo n'agikulembeza abajega. Waliwo kigenderedde ekyo. Ensonga ey'amaanyi ng'eyo n'agikulembeza ono omukazi akeera okwogera ku mativi n'agikulembeza ne Baram ne batandika gisaagira mu busaagizi omuyimbi n'omutegesi w'ebivulu. Omuyimbi n'omutegesi by'ebivulu nga bakulembeza ensonga eyaba political prisoners ensonga ennene bw'etyo. Nali bagamba nti si ba political prisoners baki bo bano bazza misango gyabwe kali tukkiriza bazza emisango nga minisita w'abavubuka n'abaana we yakiwadde bwe kiri kati kambuuza ekibuuzo. Omuntu minisita yennyini ayogedde bazza emisango baatema abantu baatega bbomu n'omwamuzi wa pulezidenti n'agamba nti bano abaana baatega bbomu bataba poliisi ne babatwalako emmundu bayokya zipoliisi bakola ki n'emisango gyonna mubakaka bagikkirize bakkirize ki nga temulina obujulizi. Anti mbuuza amateeka mpozi nze nga manyi kifuula nenge bakkirize ki nga temulina obujulizi kati bo beegaanye mubatwale mu kkooti mugibasingise mubawe ekibonerezo ekikakali okalubiriza omulamuzi okulwawo okukkiriza muleete obujulizi ate bano bagamba mukkirize emisango gino eminene we gityo tubasonyiwe naye wofulumya statement egamba nti mukkirize emisango eminene we gityo tubasonyiwe Uganda eriwo okusonyiwa abantu abali ku ddala lya treason. Sina treason, terrorism. Terrorism, we balinga kisokana ku treason. Terrorism. Kati oli ku ddala lya terrorism oba owasuka ddala ne ku mada. Kati oli terrorist. Wao gamba nti ndo batega bomu bakola ki oba buba butujju. Butujju. Ate omutujju basonyiwa waki? Kakati omutujju. Kirizo obutujju tukusonyiwe. Kakati kirizo obutujju tukusonyiwe. Kati lwaki sepapa tebamusonyiwa? Owaabwe yagikkiriza ate wabasonyiwa busonyi. Lwaki tebamusonyiwa? Simanyi. Lwaki omwana ono alineitwe ayinaitwa tebamusonyiwa? Ayinaitwa omumanyi? Namuwuliranga edda. Akyaliyo. Lwaki tebamusonyiwa ne bamuta? Kuba emisango yagikkiriza egy'okutuga omuzungu. Kwikotoliyo. So ekitegeeza kwe kyogezaako gamba. Bwabeera balina obujulizi nti bakola emisango gye. Babateeke mu kkooti. Babasalire. Gibasinge. Babasibe. Sikubasonyiwa. Sikukkiriza. Lwaki bo beegayirira abasibe bakkirize era bagambe Kyagulanyi yabatuma? Ate yabatuma n'atabaako kyakoleddwa. Towulira kakodi akakali emabegaawo bano okukkiriza tayimu eno ng'era balina ne tayimu bagenda otutuuka bagambe nti bano Kyagulanyi yabatuma balina n'obujulizi nti yabatuma. Olwo Kyagulanyi abeera n'omusango bwe guti ogutamukkiriza kwesimbawo kuba pulezidenti wa ggwanga. Kyekigendererwa. Yateekwa. Alivunaana omusango gwa treason tali yesimbawo. Kati bakyabuliddwa obujulizi. Wali bajja kuba n'obujulizi nti ono yabatuma balina n'obujulizi abamulumika. Kati kankubuuze. Ebyo si byakwetikka njovu ku mutwe. Kati mukyo waliwo ekirala ekizibu ennyo. Abantu bano bakirabye abantu abava mu makomera. Kyagulanyi alina access n'obusobozi obubanguyiza okugenda mu mawanga nga America, Bungereza naki nabo batetenkanya obulamu babutereeze. Olwaleero omuntu afulumye ng'aliko omusango gwa treason anti ogukkiriza. Era president n'akuwa padoni ye. Ogwa terrorism. I mean kakati I mean ogwa
Terrorism. Ogwa terrorist. Olwaleero oliko omusango gwa terrorist ogwa terrorism. Ofulumya oliko omusango gwa terrorism gw'oli terrorist. Kakati ofulumye oliko omusango gwa butujju. President yenyine yakuwa ne padoni ye. Oba tolifuluma. Yakuwa kisanyiwo. Okuva mu komera. Akutadde mu Uganda ng'ofulumye. Naye akutadde mu Uganda ya kibonyobonyo ne saidi gye baali kuyambiddeko yakyagulanyi. Agenze okufulumya ng'akukyayizzaayo. Kati gwe wennyini ng'omuntu tokyasobola kugenda kadirisa ka Amerika oba Bungereza oba Canada okusaba visa yonna. Kubanga bwe bateekamu bati musiza Europe ne bagamba ono terrorist. Yatega n'ebbomu poliisi ye Uganda. Kyekiri ky'obadde ogamba nti emisango gino gye babagamba bakkirize babasonyiwe. Mitono nnyo. Mitono nnyo ate. Ku jeri gye baba bataddeko. Akakodyo nti w'ofuluma wano. You are permanent here till death. Eyo kasitolaba. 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 Teri muntu akaaba. Mbono yakaabye okukira nnyina w'omwana. Mbuya mwagala nnyo okukira muzadde we. Aba mwagaza ki? Omuntu yenna ayagala omwana wo okusinga aba ayagala mulya. Kandi wano nkategeddeko ngezezaako nnyo okategeera. Abadde ava mu kkomera wano abeerawo wiikisi bbiri n'ayitamu. N'ayitamu. Beba kyuma kya Yesu. Kati tova mu kkomera n'oyitamu. Kyuma kya Yesu nti bw'agenda mu Amerika oba Canada gy'ali aba afunye. Gurina pasitya buli kimu obulamu bwe. Era aba asobola okuddamu okukoleera obulamu bwe okubuzimbazimba okuddawo. Kino Bobo ayina abadde akikoledde nnyo abaana be batadde abali mu struggle. Nga basobola okuyita mu bakolaki? Bayitamu. Bakasirola engera gye bali. Yakuba ekintu ku mutwe. Kati wano kye bakola, baabalemererwa bano abaana kuba tebalina musango. Ekijja balamu nga jjanga omuyambi. Naye ng'ate yabasingako n'omutima omubi kuba balamu tayagalangako muntu avuganya movement. Ne bano abayita president advisor tebagala nko bavuganya movement. Kati babaagalira ddala. Kati ekijja n'omutima omubi nti baddira ensonga ey'amaanyi ne bagikulembeza nze mbayise abantu b'olaba nga abatategeera bulungi. Omu mutegesi wa bivula omulala muyimbi nga be bakulembedde ensonga. Gw'olowooza bakuyamba ovudde mu kati gwe n'olowooza mbu bakuyamba ne bakulagana obubi bwa Kyagulanyi. Be bakusibye mu kkomera ate. Kakati ne bakusiba mu kkomera ddala kakati ogenda okuvaayo nga bano bennyini abaali bakuyambako bagamba Zanero munnange munnaffe nga nange nnamba emu endaba Zanero mpita eri ngamba Zanero si muntu muto. Kisoboka wano. Kakati ne bano abawagizi baffe abalaba pulogulaamu yaffe bennyini nga badduka bagamba Zanero oyo walidde walidde. Walidde walidde. Kakati ekisembayo. Nga ne Bobi Wine gye wali genze n'agamba nti principal nnyamba sikyayinwa ssente zirabyerera abaana kangende Canada nsooke neeyiye. Nga naye tewakyasobola kuba ki kadirisa naye tokyasobola tutuukawo. Tokyasobola tutuukawo wabula nga naawe wennyini tokyasobola kwesabira. Kati baba bakutadde mu kkomera lye Uganda likunyige walulumiriza ne Bobi Wine nti yakuwa bomu. Yakuyigiriza. Yakuyigiriza tega bomu. Era yakutendeka. Naye yatendeka okuteeka bomu bamulaba. Ali mu Uganda ayina ayina. Buli omu akutya. Okiwulira. Kakati baba bakusibye mu kkomera. Kakati Museveni takyayagala. Kubanga abaana bano baata mu kkomera. Bagenda kugenda e Bulaaya. Boogere ebituufu ebibadde mu kkomera. Ontegedde? Bagenda genda Bulaaya bagere kati abakutadde mu kkomera nga toli mu kkomera nti nno ku luno oba toli kitalya oba luzira naye ng'era w'oli oli musibe. Kubanga kyemanye nokugamba nti emisango gino okumanya minene bano balowooza babatadde. Essaawa eno banaffe abali e UK basobola okulaba olaba international news waliwo oba yali mu siri oba muki yafumita abantu basatu akaso n'abatta. UK Parliament yanyiize nnyo n'egamba buli mugwira. Bw'oba wadde bakuwaasa iraamu n'okola omusango gumu olinyetokota. Ontegedde. Kitegeeza ate bw'oba olikawo nga bakuteekamu erinnya lyo likadinisa. Bagamba Fred forgiven presidential pardon on terrorism issues gwe bagamba oba ono kati ate akimye eki. Oba toliraba ku nnyonyi mu nsi eno. Oba osigaza option emu kubawagira. Ontegedde.
ngono mpira munene kakati abantu basinga obungi kye batalaba kakati babera uno gamba batabana babantu bakirize babasonyiwe babate baina babasonyiye kye babatandoka kye bakinene nokusinga to kubera no musango mpira munene nyo munene kubanga bana abasibe babazitowerera da yechakulanye yabagamba da hanti mugamba sagala babate mubate business yange fe atumugamba kwesa business bazo bagamba abasibe abali amusese nabagamba mubate business efe business egwewo mwakimanya mbali amusente era neunya nyo omuntu asolo kiriza mwe ebintu chakulanye yagala abana abantu babate era chakulanye afunyo babasibe atenga bali makomera ga chakulanye babate era bakota debatia okitegede wali ekibuza okitegede bulungi ah president yakoze birthday miaka chinana miaka chinana omuntu obokiriza boy ku miaka chinana ekyebuzibwa ku mulundi guno nga akuza birthday ali agambe nakuzira president akuza birthday naye ne miaka gye yatugamba nga tamanyirwe bamuzaala akati mwami Zanero manyirwe akyakatabo kebayita showing the mustard seed showing the mustard seed ya president Museveni omanyirwe aki kavao mugundi mu bookshops zitunda simanya akatabo bagamba nga tukasoma akatabo ka president aine wagamba kawedde mu bookshop season na kali mu bakagulayo ne bakajjayo obaka ali katunda nnyo ne kagwa katunda nnyo ne kagwa nga bacha swa kuba kalala omanyi lwaki abe muze siwandika mutawo nanyi likatawo ya asalawo bafulumye kopi mbeka omanyi lwaki okwaze ya fulumye agamba mfulumiza kopi omutwalo gumu abanayuganda abaze gulirako ebere pressure yo omanyi lwaki kagwao simanyi gobo ngamba ekyakamalawo kiri kimu mwalimu ebigambo bingi bikuba mwami Museveni ngobudde buyiseeko embeera ye gyali mu kati okuvira ddala mu 2016 okugendera ddala maaso eno gye tuli birwana nnyo ate n'ebigambo ebiri mu katabo ako mu katabo ke waki takola version two obukosi kuva na mu 2016 akatabo tebakkiriza mu remikisi n'ogamba second edition yali badde ali mikisinga n'atandika kuba freestyle nga olaba lumu kati kyakola kati lumu eteka alikuba mu freestyle nakyo alikuba muteka buli omuntu uzamu kamera ayongeramu ku olwo oyongeramu akati akatabo ekyakalemesa inki akwata tasanguka naye akatabo sobola okakati akatabo mwami Museveni ekyamujja era ffe abaakasomako tulina omukisa mwe abataakasoma mulabye sikalabanga nako sinzaogenda mu katabo kaako alina we yawandiika n'agamba nti yali ku kugatta ku mbaga ey'ekikungu ey'ekikungu oba bagiyita kikungu eno ya jumula abagatta emigogo emingi ey'ekikungu pasita gundi abikola yali kayanja abayeteeka ku tulera lukululana emigogo kikumi giri awo gitambula kakati okugatta kwali kwa migogo nga kumi nga muganda we nga ye maama we maama wa president Museveni afumbirwa kaguta bagattibwa embaga eyo mwami Museveni yagiraba naye eri mu mwaka gwa 1940 oba mwemeka anamu namwenana awe watu naye yagiraba yenga mukulu pana kasobola okuba myaka nga kumi kakategeera embaga yagiraba bulungi nga mukulu nga nyina afumbirwa babagatta ne kaguta ne mwami kaguta yagiraba bulungi ekibuuzo yagina emyaka sinza ku mulembe ogwo wali va ku guno ogulabu senyo gyetukoma olabuka enyo n'okutegeera okwanguwa era n'okufa kwanguwa buli kimu kyanguwa kisyotinga kiba kiri in short terms kakati olwaleero mwami Museveni yalaba ebyo ng'okuwangala kukyali kunene era kitegeeza n'omwana yatandikanga otegeera
Ebanga galise. Ngo mwana mukuru ko somola kujukira ebyo. Tobakana. Da. Andi labayo. Abantu. Andi labayo. Eh. Omanyi guno mulembe ko tukuliddeko. Eh. Bolabo muntu emyaka 10 inzo okwewunya. No gamba eh onogundi ayine emyaka 10. Ukikozo otya. Omanyi emyaka gundi je yawangala nuwa. Obalo 10. Emyaka 9. Mm. Oshulira. Baite omanyi kubala bo. Nasoma ko katabo. Umanyi nsomye kubutabo bunji. Bale keda babalanga miezi. Kati nasoma ko kukatabo ka Captain Isaac Elo Katafilas. Sikala banga ko. Akatabo ako ye musajja gwe bagambe yakomerera Yesu. Mm. Ari nacho gira bajaga nambe mu balimba. Yagamba. Omusajja yakomerera Yesu. Mm. Nakato ekimanyi nti achali mulamu. Trace. Trace we bitu okawo gwe nebuza ako. Omusajja oyo aitwa Captain Isaac Elo Katafilas yali mu Yudaya. Mm. Awakana genda ku Google otekemu omusajja yakomerera Yesu nerinya ndibabulide omunonye ko nawo jakulabe byafayo byo. Sije twasembe yokola bagabi watesa bulonji naye byeddini wabulamu kati wotali ko gamba ti yakomerera Yesu mulamu tali gaza wali wali bombo. Ebigambo bino byenkugamba. Mm. Tali mu byawandikibwa bimulese bali. Mm. Nayenze mukusoma mu katavoke. Mm. Yagamba bwati yazaliwa ku kyalo kyekimu ne wa Yosefu yali amanyiwo. Mm. Era bakula bonna ne Yesu bazanya bonna. Egena mba. Kaputeni ono yayingira amaje ga Baroma. Mm. Eh? Era amaje ga Baroma bayizeni. Omuntu yali akikirira Roman Empire mu Middle East yali ng'omulamuzi omukulu yali omusajja eyayitibwanga Porciano Pilato. Yali omulamuzi. Naye nga Roman Empire yetwala wonna mu Middle East ne Europe ekitundutundu. Roman Empire sibuka Italy. Yes. Captain Isaac Elo Katafilas ye yadumire je eri abantu 10 abakwata Yesu gendo komererwa ku lusozi Sinai. Olusozi runo teruli mu Afrika. Sinai eriwa eriwa ali siri ya bichao ewatu eri Israeli. Israeli eh the Sinai mountains eh okay. Kakati bwe bagenda okomerera ku lusozi olwo enkomerero y'ebiseera yali ya kalabba. Si Yesu yali agenda okomerera ku musalaba. Omusalaba ebiseera kekali akalabba. Bakomerera ku musalaba ne bakoleka okwo mpaka lwofa. Kekali akalabba kebiseera. Kekali akalabba kebiseera. Kati bana yiya miguwa nezo gidorini kusalako mutwe. Aha. Byaite bindajja. Wabula nga bakuba zinche ezo mbibatu ne mbigere ne bakubamba era ne basimba ku lusozi olukulaga nti abakomereddwa. Naye ng'omusalaba ogwo ogwetika ogugenda okukomererwako. Kati mwami Yesu aserera agwa. Binano nabisoma mu katabo ku musajja oyo Captain Isaac Katafilas. Yesu yaserera n'agwa asituka agamba musajja eyali omukuje. Amugamba situliraako achuka ono mu busungu Captain yali adumide abagenda okomerera. Amugamba tewali kusitulirako gusitule. Gwe nyini wesalire nogwa kufa kubanga omulamuzi ayagadde wewozeeko oganye. Gwe yagaliza okufa genda bakole ki bakomerere. Kozi Yesu yagana owoza. Era kawala kamanga dalena. Kamaria mu manga dalena kaali kawala ka ku kyalo nono nga akakwanako. Nabeemu. Tosigale mu bye Uganda nayo mvuga. Kigenda kubuzaabuza. Okujjako. Ngomaze okusoma. Akatabo k'omusajja oli. Omusajja ono gwe nkugamba. Mu mwaka gwe 14 yagenda ke Vatican nga banyonyola ebikwata ku Yesu. Ne baleeta abakugu abaali bakebera emyaka abamu bava Bungereza abala France. Naye nga bamukebera obumu obukebera emyaka. Bufa. Bubugamba tegitegeerekeka. Gye yaakamala ku nsi. Yayina emyaka 30 mwejo. Mwesatu. Yesu weyatiwa. Yesu yatiwa ina 3 mwena ndowooza. Yesu yalina 3 mwesatu. 3 mwesatu kati yeye ina 3 mwena. Yali amusingako k'obukulu katini. Naye bwatu weyenkana na kati. Era Yesu ono wamala mubogolera. N'amugamba nti weesalidde wekka ogw'okufa. Wagaanye okwewozaako. N'akyuka n'amugamba nti nze nno ngenda kufa.
naye gwe tolifa mpaka lwendidda. Yamuwa mukisa azadde abaana yagamba yawulyanga olususu olwingo oluzeeko ekintu okusiza makatabo ke naye azadde abaana ne bakaddiwa ne bafa ebyasa n'ebyasa era kati omwaka kiguno tuli mu 2024 2024 gattako emyaka 3 ze 2006 mwemeka ziba 2058 2024 gattako 3 2058 2058 gye emyaka gyayina kubanga emyaka giri batemanga bava waggulu nga batema ne bagamba kyovola olinga bagamba nti 500 BC before Christ nga batema emyaka 10 nejija nga gitambula mpaka wejaggwawo kakati kati tubwala okuva wansi okuva Yesu lwe yafa kyeyo kikututeeyo yonna nga twogera ku mazaali waga myaka 8 kuba njagala kumanya we tuddira e Uganda nze yo ntutte simanyiyo wabuze dda kugambye omukulu abantu babadde bebuzakyembadde ngezaako kulaga yenvudde eno mbadde ngezaako kulaga nti abantu bedda bawangaalanga okusinziira ku mirembe gye bazaalibwamu kubanga kyenkuwa ekisembayo omusajja oyo mu katabo ke mulimu ekigamba nti yasubulako omuddu wa afirika n'amala naye emyaka 13 ng'ate yamusanga mukulu abemu olwaleero bagenda labakyo bagambe zanneno bwe bamutaddeeda mukatabaako mukatabaako omanyi njagala olawa ne producer asirise nakulekera show njagala kugumiza katabaako abantu bategere bulungi kyenjogera ebintu ebiri mukatabaako bizibu byakukkiriza era we yagenda mubapaapa bamusibirayo ne bamugaana okufuluma nga amaze omukebera emyaka yatulokayo obutolosi papa Girigoli eyazimba St. Peter's Basilica eya Vatican mu mwaka gw'14 katafira sinagenda amunyonyole kubikwata ku Yesu yebyatawulirangako kuba yali mwana yakula naye ku kyalo era ku kyalo bamuyitanga dingo mmani mukoro kakati ekinzije eyo yonna okutuka ku bakatafirasi mu bannuuwa okoma weeno nga nkulaga nti edda omuntu ewangalanga emyaka 3 oba 9 kitegeeza ayinzanga n'okuba nga yatandikanga okutegeera ng'ayina emyaka ndowooza nga 16 ategeera kubanga obuwangazi bwe bwabanga bunene badde ujja okutya kuba abantu bwe bagambye nti emyaka 8 ne bagamba nti 8 omuntu aba atandise okukoowa naye wonaayiza okunyonyola emyaka nina era ddala ngo ngamba president akyaliwo emyaka ng'14 kati olw'okuba omulembe gwa Museveni mwami Museveni gwazaalibwako gubadde gwaddako tutebereza nti omwana yatandika nga otegeera ng'ali myaka 10 kubanga yasookanga nakukola bw'ati n'akwata ku kibegabega kirenda standby think kati wekitu bwe kiri kitegeeza president ono kati wabako ng'ayingira ekikumi mwakalaba embaga gyanyumya bwato ng'agitegeera okukamala na buli ekyaliko ng'akitegeera yayina emyaka emeka kakati ababalirizi ne bagatta nti ayabuka yayina bwegiti okunyuma ebyo ng'abitegeera bulungi nnyo bw'ogatta okuba 1900 emeka kati gibeemeka ne bagamba nti alabika agenze mu 9 kale waba agenze mu 9 ye yakuziza 8 wabanga ba ancestors bebe babawanga naye bato president ono ayinza oyingira 15 kakati omanyi goda byonna obinyonyola nga nze ndaba buwangaazi kyengezaako kulaga ekiraga ndi nabadde bagamba nti 8 alabika n'atera okugamba uganda edde kuba balabye 8 babuziza baseggona balukwago nga bagamba eno gisawa yennyini omuntu gy'alina okuweera yeggwanga omubiri guba gukooye naye gonnyonnyodde ng'ondagoona omusajja ava mu bali abaasooka bano abakubaganya ebirowoozo nga balowooza 8 kimala agenda tutwala mu bibiri nkunyonyodde nkulaga naffe tumuleke nkunyonyodde nkulaga nti omusajja ono emyaka gye n'akatabo ke gitankanibwa era akatabo kano bakajjawo ennyo ebintu ebyalimu ebyali ebikulu emyaka gya mwami Museveni nga girwanagana n'akatabo ke naye namema okimanyi nti nno abantu abazira oba abantu ab'amaanyi mu nsi yonna emyaka gyabwe n'obulamu bwabwe babutankanibwa
kati nga ulaba principle ojimani ne principle batankane myaka je ya arabika ina ano arabika ina wan arabika yasoma kino arabika yasoba kino no tulule ya North Korea omuntu ye nomu zile bintu ye babitankaniba kakati na yezo che bade nkubunja wali myaka chinana nga abantu bagamba no weta jukira myaka je nga kansa mumwetano wakanyonyo denga kamukwata nga atyo kutu okomenyerie teka paka uyagama ne banai ah ne teka nayo linganyo kuza birthday kazi jewo kati azikuza nekali katugamba eno ye time kati omuntu emyaka chinana wali no gamba nti nsikanji kwaso musayo omujja gwate no dagandi ono mukuwangala tugenda mutu samu bibiri wachili kwa bajeje wali ba 12 kati omusajja awa muchinana anti nabayo muntu kyo emyaka chinana gomanya afana na President Museveni jali nze bonna benda aba musamu nga bakutuse jali nali mulabyeko nga mugumu wati omyaka chinana anga sikani muchinana omanyi nali embalaleyo era kati bibi nebyafayo byenji jambawa abanda babagenda kubiraba bagamendo omusajjo yabanga ayogera mazima oba alimba botuke embalaleyo waliwo wota webayita muluti botuka muluti waliwo ekikuba ekiyingira munda awo ekiyita enyakayo zo okugenda eyo bayitayo kibona ekibona eyo waliyo omusajja bamuyitanga kabinenda yafa omwana we yamutema ngamutemeraki omusajja oyo akabinenda oyo yafa yamutema nga yagala bibanja simanyi bya bugagga abeeyo batemanya abazadde baabwe mu mbeera eyo yafa abuzaako omwaka gumu oba ebiri okuweza emyaka 10 naye kabinenda yali alima ngaavuga n'eggaali ng'atambula ng'ategeera bulungi ng'abuzaako emyaka 2 okuweza 10 waawa ngambye embalala bw'oyita embalala mu tawuni n'okwata ku ludda ekabaali waliwo we bayita muluti muluti bw'otuuka muluti waliwo ekikuba ekikyamaawo okuyita we bayita enyakayo zo n'ogenda munda eyo bayitayo kibona kati kibona ekyo kibona ndowooza ate kibona yesalagana yisingiro n'embalala kakati wewali omusajja ogubayita kabinenda yafa afudde ba 2010 n'emeka bamutema mu mwana we yamutema n'amutta mu ddiiro naye omusajja oyo yafa ayina emyaka 9 ngaabuzaayomunaana ngaabuzaayo egumu oba ebiri okuweza 10 naye nga n'eggaali avuga nga n'okulima alima nga n'okutambula atambula bulungi yalinayo baganda bwe babakojjabe n'abaana be webali wano e Kampala abasajja b'amaanyi bawangaazi kitegeeza olulyo olulwa b'amaanyi nkimanyi kakati ate munayoyinza okwesigula muno lulyo oluwangaazi olumu n'atawangala bw'atyo naziikako n'omukyala edda nga nkyali muto bamuyitanga jajjaana yafa ayina emyaka 12 baba kakati abantu abawangala bwe batyo kyengezako okulaga nti gye bali kati mwami Museveni awangadde kuba emyaka 8 batakyalina kyobanja katonda ate emyaka 8 ye we yatandikira okubala mwami Museveni emyaka 8 gye yatandikirako okubala tewali likodi nnuŋŋamu nti mwami Museveni yazaaliwa mwaka bwe guti kubanga n'abaamuzaala bayinza okuba tebaabijjukira yateebereza buteebereza wabula baateebereza tegeeza ayinza obayingira 9 saayinza otomatikali akiyingira omugenzi sebaana omujjukira yafa ayina emyaka 8 teebereza ku sebaana bwe yafiira nga ayina 8 mbolwagamusabuseni bwe yali muto mwami Museveni kankubaliremu katini naawe ongattiremu olaba oba kituufu oba si kituufu mu mwaka gwa 1979 mwami Obote Amin agenda okuwamba Obote wano mwami Museveni yali amaze okwegatta okukola n'Obote wano era kyovola atayagala nnyo Amin bye yali anonyeza ddala baali ba Museveni kyovola ba mukatabo kagamba Amin yamufugako ennaku 3 kali kayugamba ka mustard seed kati Museveni olwedda yali mukulu ng'akola n'Obote owanu sina tu wanu wanu kakati balamu okuva mu 1970
okutuuka kati giba emyaka emeka? 19 kumi abiri asatu ana ataano ataano mwena myaka ataano mwena kati ataano mwena Mwai Museveni nga akozeeko n'obote awo nno yali amaze okusoma nga avudde ne TZ ku university ewa Nyerere era Nyerere yeyakkirizisa Obote nti akavukako kagezimu. Weebuuze yalina emyaka emeka? Owaayi tugende ku birala. Nambwayo byazzeemu. Nambwayo ne Suna Ben tetumanyi. Suna Ben ategeka kwanjula oba wakutegeddeko? Nkuwulira. Nti ali mu kwanjula. Nambwayo agamba bamuyisa bubi, baganda ba Suna Ben bajja ne bamugamba ye ng'okoze nnyo olinga olube. Ye okoze otya? Kati asikaali yatandise n'okumukasukira ebintu. Nambwayo. Emboozi ya Nambwayo n'okuba ogimanyi bulungi nange. Emboozi ya Nambwayo ngimanyi bulungi. Naye Zanero akoze ebintu bino. Tubikole ng'olumu nga twebaliirako ne ku bulamu bwaffe. Oleme kola bintu ng'alinga agamba nti oli kiti toliva ku nsi ate era tukole n'ebintu nga tugamba nti ne ku nsi tuyinza ovaako enkya ate ne mu nkola yonna nga tugamba tusobola olemerako ebbanga lyonna ye muntu mulamu ku bisimba. Nalabye ng'asikaali ali waggulu atikula amategula bwakuba emmotoka ya Nambwayo eyabadde wansi eri awo mulakitiizi muki ntiddamu agikube nti era ngikuba okiwulira kakati bw'oba tunulidde embeera eno Nambwayo ali lubuto nasangako Nambwayo ennaku ezo nenyumyako naye nanziza wabbali fomanyi enjawulo gye tuyina ffe engeri gye twogera ku bantu ebituufu oli akusanga ng'alaba tolina musango nnyo kale ng'era ayina okunyumyako naawe Nambwayo najja we nali n'atuula nangane nambemu wankomerera wankomerera katombulize mu ttaka gwe wali mubi nnyonyonyo wankomerera nnyonyonyonyo ne mugaa kirufu nakkomera naye naawe okimanyi wali obba ne mugaa wali obba ako nakamuteeramu naye Nambwayo nja kujja nkubulira amazima ne mugaa ati amazima sigaagala kuba ekirufu naawe okimanyi wali obba Nambwayo nkumanyi tofunangako ssente zikole ebyo saagala weesudiye netunyumya mune Nambwayo n'agenda namugaa naye kati koyina olubuto nali ninze lubuto luno myezi gyo nga kyonnavaayo awo nali nkubuliza mu ttaka naye koyina olubuto bwe lwa kitufu nga lwasuna be nagala yakimanyi namugaa kati awo bona abaana babiri awo nze Nambwayo mba nkyakansoka nkuwummulemu bamuzadde era oba ogwanidde okubeera mu nju just muteese buteesa ne mubuuza ate abaana ba Suna Ben abalala aganze namugobyako abaana bonna aleete buli gwayina Nambwayo yewaddeyo kubeera waakiryawo sigaalo wataba mukyala waakiri asazeewo abeerawo sigaalo wa Suna Ben Nambwayo okwesiba mu nju ya Suna Ben ekituufu kiri nti nze kyendabye teri asikaali abanamaanyi ago oyo taliiyo ate nga newoomutwala ku poliisi yenyini yawadde obujulizi nti abapoliisi baba waaki nabagenda okubaabayo ebibeerayo komedi ndowooza yagenze ku poliisi ye kajansi n'ebitundu ebinaanyeewaawo n'ebibeerawo ki komedi Nambwayo nze ndaba obulamu bwe buli mu matigga ku tayimu eno kuba Nambwayo asikaali waba ayina amaanyi ago nga bateeka ino wayaza amasanyalaze najja nazisalaasala aze kutta naye ekyebuuzibwa Nambwayo ofaaki n'ensi nze nga bwe mmanyi abakazi Zanero asobola okugula ejjiiko mu nju n'aleeterako essowaani egyo n'akugamba toyasa amasepiki gange temwakasiza amasepikira amasowaani gange gamenya ogula ogula naye nga yagula jjiiko tosobola kuddayo waka n'obagamba nti mwembaliisa kuba kikakatako naye okimanya omukyala waagula emmere kalube lunaku lumu ewaka agikulangira agikulangirirawo mwe
Muria. Wasikula mmere wano muria. Eh? Ala be mungu tegera. Ero mwana omwana ajikula omwana otandika kulya ga olyanno mpola nga kirawo gye yaguze. Mm. Amanyirawo nti yajiguze. Mm. Nga ajiguze olunaku olu. Mm. Ojulira. Mm. Omukyala gulira empale ne sati naga wano nza gulira engoye. Mm. Nego tasoya kujja no gama ndi mukyala wange nza mwambaza kuba kikakatako. Mm. Ne abakyala ule bakola ebintu ebitabakakatako eyo bimu. Mm. Dalango osanza abakyala batali bateketeeke nnyo. Mm. Babirangira ngenda kubuulira zanero. Teri mukazi abaya kwata sene naziteka ku chapa sikali na mumanyira bwatyo. Omukazi nafukamira mu kamera. Mm. Mwami wange suna beni kusaba nchu siza sikali. Nga nawe ku nyumba ku chapa kuoli. Sente zizo zava mu nsabo. Oyo mukazi tali iyo tebakulianga sente. Namba ayo atulaze ndiye mukyala asinge pisa mujoka. Atina wala ya gula dirisa. Mm. Nga namba yo yali gulanga lilie. Mm. Asikali yali bade ya fumida. Nga chapa namba ya chiina kose. Mm. Nga chapa namba ya chiina chiche. Kwa ina kwa yateka sente ze. Kunyumba kwa yateka sente ze. Asikali akasuka matekula ga namba yo gaba dagula. Nga atewa kukubi moto kaye. Nga atewa kukubi moto kaye. Natuni nda katami nange nendi. Gwetula banga asikali yenu aina hidden power behind. Alina ya above. Hey. Aina hidden power behind. Kubanga wobotu nulide asikali. Mm. Amanya aga agajawa. Asikali. Chile geza asikali. Mm. Yaji automatically kurwani la suna beni intaloze waka. Asikali yonu. Ogambi ya mategura agajia yo waga kube motoka. Waga kube motoka. Uwaya lige nyumba waji wajisala waja. Hey. Asikali ya yako miau. Yako yasazeko na amazi. Na amazi na agasalako. Ah. Hey. Asikali. Asikali wa asikali. Kastia wela sawe munga namba yotana ingila chikomera. Aba genda kusula buwele. Aba genda kusula buwele. Asikali chikacho. Namba yoya gabi ya genda kupolisi. Na alopa asikali. Amumazeke emirembe. Na ye polisi te ya muyamba. Na afuka miramu mkamera na agamba ya wade kukavuto nirujia. Mm. Na agamba. Mwami wange suna beni. Kusabu nchusi za asikali. Kusabu nchusi za asikali. Amayo. Amayo de da. Amayo. Kakati wabotu nuhide namba. Koga mienti. Omu kazi ne wagule jiku. Ne wagule chikopo chomuche. Hey. Ne wagula kazibe mpafune muli yako nga mwenye wachai. Webali nyo. Teri mukazi aina manyi gazimba kalina na asigalanga achafu kamira mukamera. Omukazi na zimba kalina. Na afu kamira mukamera. Echapa chayo nako na chitunga babade basonda sente. Na nyumba wajizimbe babi. Tula wakazi warwani la katano mchikumi ero ero. Nebete mano musajja. Na kayumba nga kuliko kabi bibili. Dera sikali asinze namba ya manyi. Oye sase huko ba wampisa. Ah ah. Mm. Damba yo. Mm. Do mtu ndirandi. Nze musasira kati kulembera jalimu. Mm. Era nze mbadde nsaba suna beni. Mm. Namba yo no watu mwagala. Mm. Ngo uli ase mchara we biroto byo. Mm. Na ejukiro mwina mwa bana babiri. Ekyo kikulu. Mm. Nali badde ndowoza wali badde engobo yino obusobozi. Mm. Wabere waba twabakula basobola okutula bakati awo. Either namba ayo okirize bukiriza nti mchara wo. Oba mute sente oba bakole to aba chala babiri mubera omunnayi kankuze nambe mm. Nambe mm. Mbadde nkubuza mm. Suna beni mukunnyonnyola kwe mm. Te yegana nga ko na nambo ayo mm. Era gamba ne motoke yo namba yo javuga te suna beni yakolachi yajimugulira mm. Era gamba ono yadduka mu nyumba jiamupangisiza omusajja obuvunaanyizibwawe ku mukazi gwayinamu omwana si kumulabirira kulabirira mukyala namba ayo yali ku kkubo nti bamulabirira ku kkubo kati ekisa namba ayo mululu ani gye mbadde neebuuza wasengaze mawulire natugamba nti suna beni yanzalamu abaana ndina lubuto ansudde tampa buyambi ne ku nyumba gye yadduka alekayo emyezi egyo esatu ngate nyumba nnungi etegeerekeka mm. Ashulia mm. Njogera ku nyumba emitwalo enkaaga enkaaga ebetegeerekeka alekayo emyezi emeka
Yesatu. Nze namba dende woza. Nambu ayo, chizibu chayina katichile chizibu chimu. Ya ina wabibu wa magiza mafu, abali abaluvu, nebamu pakiru omululu gwa abwe. Nebamu muteka mu, ilana ina agu kiliza. Kati nambu ayo, chimusa muluvu. Nze namba dende woza nambu ayo. Senga ya gumi la weyali ali, nga watete nkanya. Oba senga ya ingile nyumbe yonge wedi. Nende projekti yinyini ya jisiba. Ticha yongeru wako. Chukanga ate automatika inambo yotaina sende zongera ku project yeyo. Niyo mtu wa wayalinga. Oyingira ote chifurukwa. Nawa macho gama nambo ayo ya uza abuzibwa. Ya gamba, suna bene asuli devi ntuwe weru mukatambi. Nga senguka kumuzigo, ya senguka ya kwato obutambi. Benyini bebe kole no obutambi. Agenze kunyumba. Kuwa mtu ya kusuli devi ntuwe weru. Aleto inabu ogena munyumba je muzimba. Akugobya akusuli de bintu akusuli de bwendo weru kumuzigo atogenze maka je bola bisoboka techis my understanding techisoboka hey techisoboka omuntu oli munyumba kadi nambo ayo ekimutta era nambo ayo wano wali ali bulabe asikale ona mulaba omulaba nzo omuntu akube jinje eri motoka asono di kuba omuntu kumutwe ali mbulabe. Era senga abadde ategeera bulungi, senga ategeera entegeera yange nze gye ndowooza. Nambo teyali sina wakanga asikali owaali. Yali badde afuna w'abeera, sina kindi agayamamu empangisiriza mukwano. Tukole ebirala. Oba ngulira akayumba akasoboka, nkole ebirala. Nze kye neebuuza kiri kimu. Nambo yalabika talinaako wadde Oluganda, kuba naaba muganda wange. Nze mba nagenze ne mukimayo. Teri muntu ayinza kuleka muganda we ku mbeera eri bw'etyo. Oli lubuto. Oli mu kifulukwa kuba nyumba wadde kainira kifulukwa kifulukwa namba we wa mchalo oli akira ka bantu ba mchalo ne social media tebazi bako ne nambo ayonga ali mu mbere eyo twogera nnyo ku nkula akula na yabachala omuntu alina omulimu mu company ya government sisubira nti waliwo omukazi alina kiosiki atunda amazi nasika chips asobola kubona abo nambe namba yalinga atulaga nti obulamu bwe bukoma kusuna beni wakiri okufa. Teri muntu ayinza kubonabona. Ng'ofuna omwezi. Ne waba atunda mazzi. N'ayita mu life namba ayo gy'ayitamu. Nze era mbadde ndowooza namba ayo yalina ekizibu kimu. Kwe kutulaga nti obulamu bwe yabusibira kusuna beni ye alfa ye omega. Oli lubuto. Oli lubuto ofuna omusaala. Ofuna omusaala. Olina omulimu ovuge mmotoka. Ovuge mmotoka. Naye laba uwesibye. Laba woya galofira bakinja ku mutwe kubanga kati okusoma kuba kwamenyera bwerere okusoma namba yo kwamenyera ki ate sikiganya kasende kafuna katini naye omusajja aliwe ddo muyamba angira muyambako kasende naye kaba katondo omuntu avuge motoka abasobola akazigo k'emitwalo asatu oba abiri mu etaano naye nekinebuuza nti nambu ayo wabaka kasa. Nga yasoma. Kubera te yandi kozenga te yasoma. Nga ya kakasa yateka kosenti. There is no more love here. Kosenti zote ziri. Nanti ya gamba kuchapa kwa hali. Bilibi ya libi. Ata sigara gamba. Bawe yeta mulopa. Kupolisi wagendo lopa. Alopa sikari. Bilibi ya mauli de. Nse nambu ayo nanyumia na yena ya mazimaga manyi. Boyo kena na hili yali taji manyi. Te yateka kona. Yena nge yambu ze chivuze chari chukuru. Kati nambe mwalio ya galambele wanzi. Munyumba jiba kupangi sisi. Walio ya galo msaji ya wasenze kweli bandeke bali. Nanti kakati. Nga taba na zimbali nange. Nanti kakati. Ere chili uo o msaji agenda kwanjule sawa yona. O msaji agenda kwanjule la muzigo. Si muzi. O kwanjule atema ya anjule la munyumba. O msaji agenda kwanjule. Kakati. O msaji. Kite geza. Namba yone wana abela wali munyumbe. O msaji agenda kwanjule. Bwamaro kwanjule. Namba yo. Na kolenga chigundu bwe yakola. Chigundu yaina makawane machindi. Nga gakalina. Wansi madiro ebisenge biri waggulu. Nenga kalina njauze mwe minundi ebiri. Side eno bwe yakola ne side iri bwe yakola. Omukyalo omwafuluma wano omusoro omulyango mulala gwono. Kubanze ndabira ddala. Nambu ayo waba alwanira suna beni. Ngeri bagamba agenda ategeka kwanjula. Enteekateeka zonna zikulaga ziri mu high gear. Oli bagenda kumwanjula
afune baluwe eri official ndi ye mukyala Suna Ben omukulu nambo ayagwerenga ayogeranga mama waabana ogutali musango naye I don't see Auntie any Kati. Way nambo ayagenza funa Suna Ben naye bolabanga relationship eganye ekisinga obukulu kuba kujiduka kubanga obotu nulido mwalo omudusi w'emisindo wa Uganda chakutegei. Bamutemye temye bamwokya bamira petroli ne bamwokya bintu ebyo byakisibye era agenda mu ddwali ne bamujanja biddemu edidi egundi e Kenya e Kenya abajita chebete hospital bache nirimo mujanja ba naye bo tunulidde byantu ebyo bivaawo bwe bityo buba butabango ko maka nakwesiba ku bantu nga takona ki ekyatemya ko mwana na atimbe bipande okugulu byebyo ejuzi ekibuye waliwo yatemye ko mukyala w'omutwe kupuye Paris, mujuko zoni. Waliwe ya temeko mchala uo mtuwe. Chengeza ukula gachechiribuwa. Bunobo nobu tabanguko. Buvao nebuja nebukula. Nabandiba zimbo busungu ubutuka na ukutaba antu. Nambayo, tutula ganti Suna Ben ya Asemba. Nambayo wasoma. Wasoma ko. Okola mukampu niye nene. Okola. Ovuga ne mutuka. Kampane, ovuga ne mutuka. Nepa waliredo kula bilida. Kulwabana boina. Nambayo. Mkwega hidi delika Suna Ben. Kuba anga togena mufuna mukalunji konna era tekaliyo bagenda kupika bana abawala anti watekawo sente wakolachi gufuke musango gende mu koti koti ebyawule kuba omukazi ali olubuto asikali wafulira amanya agasalaka amazzi asikali akugambo yingi si mukazi ali lubuto gamba ku land road ku land land road asikali mufuko singa land road akati land land ready Sukari, askari ya mfuga. Okusinga. Askari ya sarawo land radio bafuna amazzi batafuna. Na masanyalaze ya sarako. Omuntu yakera kumachana yegulira poloti ye. Ne yezimbira nyumba askari chikacho nogo togera. Na mwayo nze ndi kusaidi yo. Woboyi nachi wateka kochi fune. Na ye mumateka. Yes. Na ya ate tolaga nyobu nafu. Kwanze nina kawala kange kasoma. Sandi ya gademu wala wange kusoma marafu no mulimu. Aisiwenga nambu wale. Kitegeza nambayo avali uwinze nnyo bulamu Suna Ben akusanze bukuru family yo yakusomesa oba wesomesa value yo time je wateka mu education ne time je wateka mu kola osi okumo bulamu ebintu bakola bikole kuba ulabo liche putegei mwana yadduka Olympics ze tebereza no ye yadduka na buddusi byatwazizo bulamu bwe ongambi oli yakimakoli oli yakimakoli abande kayumba kamo keseza ke yazimba oli yatemyeko munno mutwe ekibuye oli yatemako oli okugulu nambo ayolinda ki aretu de maulire bibyo oyasikali nze ene tumalize ne lili pazo ne umalo chiseka nga tumaliriza lili pazo ne umalo chiseka ensonga yabwe ensonga yabwe boba tunulide ensonga eno mwami zanero bano bonna tuyinza okugamba comrades bankyukakyuka enkyukakyuka eno gye twogerako kye tugamba nti bonna bali ku ludda olunyigirizibwa oludda olunyigirizibwa nze nyina abantu bengoberera ngeri olumu bayongera ensonga ne bafuna n'engeri gye bagiggusaamu abantu abagezi ku nsi baba batini ate era abasiru bangi abantu tuli obuwumbi nga 70 mu nsi yonna kuliko abagezi ddala tebasokka kawumbi abagezigezi tebasokka buwumbi bubiri bwebuwumbi bumeka busatu abasigadde kati gwe webuze obumbi buno busatu mwoli oba tolimu nze ndowooza mwendi abagezi abagezigezi abagezigezi nizo ba mwendi kakati obumbi buna n'ekitundu obusigadde bugendera gundi akyogedde gundi yagamba sibagezi nnyo
era abantu abo abasiru muko oyinza okubala ku percentage nti kubana ekikumi abazaalibwa kubera abantu abalina obwongo obwenjawulo ayinza okubaako omu omu alina obwongo obwenjawulo babo nga IQ yaabwe ebala bulala ne bekalikuletinga nga birala abantu abo benjogerako be babuulirwa ekintu ne batakitegeererawo ku time oyo bana bakiraba ne batakitegeera era ye muntu gw'onyumiza emboozi nanyumyako ku mboozi olunaku lumu nali najja nankumbi awo ne nginyumiza omuntu nalina ekintu kye mubuulirako ekinyonyi ekyo bakiyita bbuulwe kuba mu luzungu bakiyita batya kibeera nnyo ku bizinga ebyemisige ebiri eyo naye waayita emyaka egyo nali nnyina gye ndi hoyima eyo omwana nankubira essimu naŋŋana namba emu kyewayogera kituufu mbadde nali manyi olimba naye kyewayogera kituufu bakyogeddeko ku CBS kati nga wayisa emyaka egyo abo abantu gye bali ng'ekintu ky'omunyumiza omanyi tajja kitegeera ne wajja yita emyaka ebiri akikole ki akitegeere abo abantu gye bali wati kati waliwo gw'onyumiza wano n'atuuka mu takisi ngegenda na title oba mu bbaasi agirinnya egenda mbalala oba alinnya takisi egenda na title oba ntebe n'atetemuka n'aseka abatakisi bona bakyuka ne bamutumira ne bamubuuza owaayo obadde ki naganye na kyenzijjukidde akubye ka flashback naganye na kyenzijjukidde kati nga ye yakakitegeera kye baamunyumiriza ku ssaawa musanvu kimutwalidde essaawa nnya okukitegeera nti weekiti bwe kyabadde era waakitegeeredde awo ye waasekedde naganye na kyenzijjukidde oba ntegedde kyegamba nkutegeera mu byo lwaki ndeeta emboozi eyo bwetyo nti oba otunuulidde ebintu by'abakomuredi waliwo omuntu akuba tooki ewala okwetegereza ensonga etambula etya na buli statimenti efulumizibwa wano mu nkyukakyuka ng'omuntu oyo agitunuulira omuntu oyo tusanye tumuwe krediti naye mu kumuwa krediti nga tuziyiza ne bakomuredi bafaanana abalala okugenda olumu gye balina okugenda oba olumu okukwata kkuba ekyamu olumu lyabaakutte oba awo abaakoze ensobi tumugamba amazima nze eri lupazi omukwano gwange gw'okimanyi bulungi nnyo munnange munjogere ennyangu abaana muganda wange era ye bw'atera okumpita agamba atera kumpita kibaba kyange eri lupazi oyo olw'okuba nti munywanyi wange ddala yagenze nnyo mawulire ennaku zino olw'okupika sheyi eri ey'enkudi kubanga yagiranga kyenkana nyinza okugamba nti yali one man army mu kugiranga era yayitawo lwali mabega nnyo pikiyaloekugamba oluyimba terwamusanye tewali kubuusabuusa pazo ne saha king sa mu myezi gino egiyise emitinitini be babadde basinga okulinnya nnyonyi wano nga bafuluma kuba musicians bwe kiba nga kiri bwe kityo kitegeeza abantu pazo bamwagadde nga tebabaliridde nti kyoba ki mu kubalirira ekyo abantu baagala nnyo omuntu nga baagala munnaabwe so si munne waabali kakati bwe yamala sho kamera n'emunyumira nnyo mu kumunyumira tikitooko zino laivu ezo olina okuba nga olowooza nsanvu ng'ate mu kwogera ofuluma ebitundu abiri ku buli kikumi naye calculation mu bigambo engeri gy'obalamu bwongo ng'oyogera nsanvu kwokusobola okufuluma ekigambo ekituukiridde n'abantu kye baagala pazo sanga abantu abamubuukidde abagaa nti pazo oli wakabi genda obanoonyeeko emabega olabe be baali babuukidde ojja kusanga be baagambanga nti Irene Skin nti oli wakabi banoonya era be baagambanga mpoga nti tosoboka kano NUP okamaze era bo banoonya be baagambanga Kenzo nti taata weebali bebo bennyini abaagambanga baabo bonna babedi bwani kubawagiranga bavumanga bagamba nti weebali giwa omuliro bebo bennyini abawagiranga bagulavite okitegeera gwe noonya abantu abo pazo ogenda okumanya nti bakwagala nnyo oba tebakwagala e
Uruwachi nkulete densongenu. Elanja gala njigumizeko njena amanyo. Mm. Umaru chika ya zenga alabu la puzzle. Kustatimenti ezimu. Ezaba denga statimenti zino. Zira wa mtu atunula wala. Eh? Mm. Umaru chika tumbalida mkawumbika na kasoka. Mwari. Ali radiko na ye mwari. Kakati abala. Kumutu atunule wala. Mm. Atunja statimenti zaba antu nyingi. Mm. Era kwa sinzi la yokola. Analisisi yenga ye wabarabi. Mm. Analysis kisaka jiyakoze ku liru puzzle yabadde ganti liru puzzle live zino zokolo tuwetera munye gali mm. Na ye ze kulabula bulabuzi wetereze mm. Kubaggo oli munnaffe mm. Liru puzzle yaze ya mudiza muliro bashulira mm. Kisaka na yengula inakuza muliro na abana balanda bakwata kwata kawo mm. Na ye kisaka taina go yali akubiye mu torch ne kitaguka omuntu eyalabako alien skin mm. Ku Freedom City mm. Nebivulu ebyaddako olwaleero senga katugamba omuntu yaina we yagenda nga yagenda mu koma mm. Nazuka ne bamuga nti alien skin ya dying state house wano kubifana nyo byola banga wala basatu badde bagenda mu state house mm. Agamba olimba tekisoboka mm. Okitaka tekyo gamba mm. Naye ye tochi ekuba ki omanyi gyofuta aina akaimba kakagamba mm. Ayi mukama tochi beri swaza banji nyo mm. Umali kisaka bamu akali akatochi ako kyali ayogera ko lutaya katonda umali kisaka we muti katonda yakamuteka mbongo lwachi nkugamba echo mm. Liru puzzle sigamba nti muli wankwe mm. Nechengeza ako mulaga nti ayinzo kuba baddako lo mulimo omutufu mm. Ngira gukolera abantu abatufu mm. Mungiri y'obutamanya mungiri y'okwogera nnyo ate natawuliza kuwabulwa nze statement bbiri ze naba mugundi yali lupazo nazira badda mm. Ninja nga nzigoberera ne statement ezo nange zankangamu mm. Ng'omuntu nanga anokola y'ensonga nenjetegereza mm. Lwakuba zankangamu ne ndowooza ayogera nnyo abantu bajja mulekerayo mm. Kyokka nagenza okulaba liri umuli kisaka ziyajjiddeyo ddala mm. Yali alina kasuku mm. N'aleeta statement yali egamba bweti nti twali ekayunga nempuli yaloka ekyo oba ani n'agamba nti save the VVIP mm. And clear all mm. Nempeta emmotoka yange nenzira e Kampala nenkwata akazindaalo nnyimbe mm. Era we namanyira awo nti eno siturago tugirekere mukulu Bobi Wine mm. Ne munne Museveni mm. Bebamanyi engeri gye bagitambuzaamu obuli that statement eyo butwa mm. Obuddidde bafotosajja bagamba nti mwe mubiveemu bino mubirekere bali mm. Eyo butwa statement butwa eyo okitegeera mfu save the VVIP and clear all. Era najivula nagamba nti bana abasigadde bana babubwa indi batalize mm. Nezi nembwa abasiga amabutabule obo nakubatta mm. Nempeta mu ndanga okudde kamba obategeera obuntu obwo mm. Eyo statement ojiwulira mm. Omanyi kyekola situaga eyo statement njitegeera bw'omaliriza mm. N'ogamba nti nze ye bannange bampayo obukadde busatu nti omanyi wali apalando w'ekiruddu mm. Twabalumbi batugenze ku nkya y'abantu mm. Waganda lyaparado w'ekiruddu nti akatiggulu akuba wuli oyogera mm. Oba ofudde nti okulya kya bulijjo tulwanyisa bampuga butali anguzi kuba buli omu enguzi agitwalira mu buzito bwe mm. Kyokka Bayibuli nga yegamba nti obuguma obuguma tobuguma nyo gatonyogoga mm. Nange ndi kusesema okuva mali mm. Mm-hmm. Eitha Saidi nga n'abantu obadda nabali mm. Kubanga liru, akantu ka Jerry kati ninyo ne bangali yamalanga akajjayo teyabeera ko bulungi kiregeza to be sided with bantu mm. Kye kyokufulo wa amaanyi naye ate baleeta ensonga zino omanyi abantu tebayawula nsonga kuba struggle na kyagulanyi mm. Byabalimu tegeera mm. Bwe baleeta ensonga zino nti bannanga ensonga enebe kuba struggle nga bagatonja ku kyagulanyi eh mm. Tonjija ku kyagulanyi toyinza kunja ku kyagulanyi kyogamba kasali nikusasira wamanyi jasiba kwano ba kyagulanyi mm. Ne nyimbe ezi struggle bazimba munnayi mm. Mayinja ina mpitirivu mm.
chogamba kati waliwe yabiranga tonja kuchawo chavawe yajja ntonja kuchagula nchagula muga abantu bajjo kusalirawo chagula nyete yogeranga ye abantu bakuteka ku mizani bakole ki bakusalirewo nze muganda wange eri pazo nalinga namukubira akasimu naye nenda banga ate bigenze wala kubanga namulabye nga babetwala ne Sadamani Makebe ne mulabanga betwala ne Umaru Kiseka naye ate ye nagamba talina kyakufiirwa ensobi yabadde ensobi ensobi ayinza okubanga anyumize emboozi ne tumwagala kuba zo zitunyumira okula naye nga ye bwali omuyimbi ayogedde nnyo asinge kuyimba bye bintu lutalo waaba ayimba ogamba ayimba waayogera ayokya so gundi naye pazo asinga kuyimba ate pazo mwogezi talinga bano talinga abo mwogezi nnyo naye pazo bwe yasimba mu mbawu Umaru Kiseka abo mukusoka ano inzo wuliranga abasobola kulokuwa bana abana bafango ni bani bonna bonna bagenda mubukira naba movement bako bagenda mubukira kulokuwa kati walo strategic plan bobwa intasoboka bakizudde naye bani abakola bobwa ino kuba intasoboka bafutu bigere babanga bafutu bigere bamukola kati rumba direct ba Umaru Kiseka mukubo muje ku chat mala rumba Sadamani Makebe mukubo muje ku chat rumba laptop boss mukubo muje ku chat rumba Umaru Kiseka mukubo muje ku chat rumba Smallville mukubo muje ku chat chovola bakala to waliwe nkole endala oli wabanga balumbe namba emu changu cha bakomuledi mukwatirako kubanga enkole iyo twagizudde olowooza ba TikTok eggulu Salimu Sendra abadde bamusabazaaki yabadde abawakola kimbuuzi bagenda kupromotinga kupromotingaki tyros ezaaki Sendra abawazeza gavumenti ebyo aba TikTok nabyo nabiwulidde tyros zo zaani za Uganda za Sale amakolero ge kapeka gasale ng'omuntu kyokka takosa sente za muyi wa musolo Baba takosa sente za muwa musolo sala akola mulimu ki wagundi waki bagiyita ki bino ebya bonna bagagawale empowerment biki welfare creation oba yaki si ya government kati we nkugamba nti mwami Sale akozesa sente za government okwegagabaza ye ng'omuntu naye ng'ate ebintu yababiranga munnange nze ndabanga ababirangira mu kapasite ya government wote yabanyonyola Understood. Kati obulamu bwe butwe butambula. Kakati nzwe ntanda gyensibidira abantu bano. Umaru Kiseka kuba tochi wala ate yatunulira bigambo. Umaru Kiseka yatandika mpuga nga teryatunulira. Nga akyali na lopu. Nga akyali na lopu. Umaru Kiseka alitugamba ye twebaza musajja tukolera bulungi. Era abajja nga babweyini amulonze. Ate babweyini yamulonze ate Umaru Kiseka oyogera otya. Era awo nali nzija mulaba. Naye kasita yakuba tochi ya mpuuga eyo negguka Umaru Kiseka wayogera nsoka nentunula bwendi kyemanyikyenazudde kukiimbaekizibu mukambwe oba mukambwe mwate obukambwe we bwetaagisa kyenazudde ku kirimba abantu basaana omuntu ali radiko okubabuulira amazima waliwo abagamba besige tajja kutuvuga mukambwe nnyo omuntu omumalirivu bamutiisa lwekira bonna ne bamulyamu olukwe kati nga yagezaako okubika ku bukambwe bwe senga bwe yagirako n'abubeerako osanga yaligusiza ekintu kakati ngenda kubuulira olwaleero mu struggle kyenkakasa nti erirupazo musajja wa struggle naye olw'ebigambo ebingi olumu abadde akola ensobi waatamanyidde naye riripazo akkiriza okuwabulwa bino byonna ebirala bijja kuvaawo akkiriza okuwabulwa omuntu akyawa okubuulirirwa akyawa n'okumanya kubanga toyinza kumanya byonna akayimba kamenyo obuzibu bwava ku nduulu kuba ku kitimba kyo kituufu pazo watandika nnyo ekyokubiri nawuliddemu n'ekirala ekyabadde ekikulu ate nga kya bulabe kyekisinga n'obulabe mu bantu bangi babikoze Brian White wamulaba waliwo omusajja bamuyitanga Jack Pemba Pemba naye mujjukira Jack Pemba yali yapo nti nga bayimba ali akola ki trace Jack Pemba omugenzi Ivan Ssemwanga si papa
kasali nkusasira okukwata sente n'omulisa sina kumulisa oba mukuzogerako era nozitako n'ebigambo ebikudala ne Mike Ezira nozitako n'ebigambo ebikudala nti banaye abavu babirawo batya guno mulembe gwa fena mugwamu oguli jamu zibiri balako ebigambo bitwe bali bitingana ku bantu kuki ku sente lwaki nkugamba ekintu ekyo lipazi yafulumiza statement ya government gwali okozeko milioni abiri olunaku lumu milioni tano sozikola ekiro kimu ngenda ziyimbira gwobo obusente bwokolera omwezi essente zikuleeta nga amalala okusukka ku ntegeerayo oyinza okubaza ofunye nyinyi nga tozifunangako naye tezikuleeta nga amalala nkwegayiridde muganda wange eri lupazo wuliriza nnyo abantu kuba be bakufuula kyoli ekyo nabaana abakubuukira bakubuukira bakwagalawo wooli wallahi nkulayirira abantu ne bakuba n'ogwa ku ttaka obamanyi gwe sijja bba kunyonyola obamanyi eno package yiyo nkwegayiridde wuliriza nnyo abantu kye bagamba era oba olinawo okoze ensobi beera n'omutima omukakama ogwanguwa okwetonda ate mu kwetonda topiininga nti nze neetonderako bano bano si beetondera kubana abakulaga abawagizi bo bw'ogamba nti oyagala kyagulanyi tebayagala kiwulira era abantu kati abazze abakuba enkyukakyuka bagira mu kifaananyi nti kyagulanyi kubanga abantu abanyampi bakozesa ebigambo bino byewammanga njagala obiwulirize bw'owulira ng'omuntu akozesa ebigambo bino ng'omanya y'omu ku abo munyampi mututamiza struggle umala ekiseka otutamiza struggle struggle yali yakiseka wajingiramu lwakuba kiseka struggle bulamu bwo struggle wajingiramu lwa bobu wayini bulamubwostrugle ogiyingiramu nga gwewenyini gwalina ebikunyigiriza byetakkiririzaamu omuntu era yayingira mu struggle olw'okuba gundi oyo si gyalimu oba ntegedde so empulira statement statement yonna gy'oliwulyanga ngaomuntu agamba nti mututamiza struggle mututamiza struggle gundi antamisiza struggle abaana bafutusajja bantamisiza struggle abaana banne babakukirwa bantamiza struggle gwemanya oyo munyampi eyo ye slogan yabwe esooka njogera yabwe woolabiranga kyekyo wagambye ku DNA DNA y'omunyampi ogirabakasitoliaga nti mutamiza struggle nalinjagala nyo NUPR gye nalo naye mutamiza struggle eyo gundi yabwe esooka indicator yabwe esooka eyokubiri njagala enkyukakyuka naye bobani tasobola fuga yakubiisaagala Museveni njagala enkyukakyuka naye nga si Bobi Wine indicator namba bbiri eyo indicator namba bbiri nga lwaki alowooza nti tasobola eh? Omanyi nze nalemwa okukkiriza omuntu aŋŋamba nti Bobi Wine tasobola lwaki Bobi Wine nga tannajja mu politics yali akoze buli kintu omuntu kyeyetaaga okukola munsi kyokka ng'ate awo baali bamulabanga omuyaayi awedde emirimu bw'aba yakola ebyo byonna mu buyaayi ate kati waabazze n'agamba kati oba okitegera kankuwa eyokusatu eyokusatu batera kwogera ki eyokusatu Kyagulanyi yagamba tubimukwase ne tumuwa akalulu kafano yagamba tubimukwase era twakamuwa bikwase Kyagulanyi tubikwase Kyagulanyi wano yagamba muwinkwase ne tukamuwa ate twagenda okulaba akomye mu kkooti y'abantu omuntu oyo nonsense kasowulya ngaomuntu abyogera tutawananga agamba nti ono ali ku saidi ki munyampi balina n'endala endala esembayo njogera ki nga tumaliriza twogedde eriwa mundamiza struggle mafoto soja eyokubiri njagala enkyukakyuka naye Kyagulanyi tasobola eyokusatu Kyagulanyi tugamba tubimukwase ne tubimukwasa eyokuna balina endala bagiyita balina ebibozi byebayogera awo balina ebibozibozi byebayogera eyokuna eyokuna egamba tonzijjako Kyagulanyi eyokuna egamba bweti pulezidenti yagamba tulyeyo konna akajja tukalye pulezidenti yagamba tulyeyo konna akajja tukalye nze siina tulyayo buli okiwulira eyokutaano yesembera ddala kuba ziri ttaano siina gwe mpagira jja yajja nze siri mu byabufuzi
Za sirimu ya ufuzi. Za sirimu ya ufuzi. Omuntu kwa uliyanga ngafulumi ya vigambe biyo. Otomati kalaba saidi ya bali. Mwanyampi suku. Nonya babi fulumi zaba kenzo. Bino siri ya ufuzi. Bali wa. Za sirimu ya ufuzi ndimu politikis. Gwe kasuwa uliyanga sirimu ya ufuzi. Munta miza siturago. Gwe manyanga automatically. Obo limba sajabu. Kakati. Tumalirize na ambe. Biru puzzle. Obaka bwe. Bomu sibiri ya dala. Muganda wange. Kwa gairi da uliriza abantu. Abantu aba bagamba ko be bakulumirwa be bakwagala. Bano bajiwa omuliro. Bwe bajiwa we bajiwa we bajiwa amalo kugwate badamu mwogerako. Ochali mbantu abantu bachakwagala. Tewesula yo nnyo. TikTok tena jegenda kutasa. TikTok jolwanira tena yogenda kutusa. Ochulira. Sigala na abantu abantu bachakwagala okuba music ne basituka yiya yo luyimbo lalo lulunji. Nkwega yiride abantu bakwagalia osote bakwagala kuvuma bantu tebakwagala kulangira oli tebakwagala kuwemula Focus 360 the final channel wetu adonako rayo ne nambe mu katuzaba na ku masomero we out.